nali ku CBS nemegera basewo ne banyawo nina ekirowoozo tulina abaana baffe bangi be bakwata olw'ebyobufuzi twogere ne gavumenti eno eta abaana baffe. Yes, mu mawulire agakagwawo ge tulina essaawa zino Abedi Bwanika Omugalatiya ono nga yewanye Masaka Kimanya Kabonera MP ali essaawa zino era ng'ono yali wa National Unity Platform bw'atyo akubiddwa uliriza ebigambo ono abadde alinako olaale waali ng'abuulira abantu biki byagenda okukola n'ebyo bye yalina okukola naye ate mbu ekibiina kya NUP ne kimulemesa ensonga zino kati nga President Kyagulanyi agenda mu maaso n'okutalaga mu Buganda n'okwegula obuganzi n'okutambuza enjiri okubonyesa Uganda yonna ene Masaka Miranga Myerere. Abedi Bwanika kajjukira nti ono yavadda mu NUP ne yegatta ku DF eya Mathias Mpuuga Ansamba ey'omuti kaakati nno ono ebigambo bize si birungi bannamasaka ampuliriza sooka owulire ebigambo bino ate katono nnyo tukomewo nkulage enkonyogo omusajja ono ziba mukasukidde ampuliza. Abedi Bwanika Mugalatiya Kalevu Kanvi akiguddeko e Masaka. Wantu walina akasajja akakulu nga tulowooza ka kitiibwa nnyera nga tukawa ekitiibwa kinene n'ebirevu nga byayiruka nga byanvui twaganda nga kagamba nti owange nga kaagala kubba bikunta by'abaana koffe nti ebikunta agala okubibba naye Abedi Bwanika buli lunaku kubanga bufukako buli kati ne bw'obuswamu buba Bwanika buli lunaku Abedi Bwanika buli lunaku bubeera bwafuuyisizza ku bumbugu kati bali eyo bawumpuguma n'ow'amatwa amabike ow'amatwa amabike muwulira mu madirisa geeyo bwagenda anoonya kaluulu bamukubire naye anaakajjawa bw'aba atambula n'olusajja olubega mu kakundi akatono ate olwo lwo mu bantu abatalina mukisa luyina maanyi ki otegedde bagambanga akavubuka nti kakotoka n'akola mulimu ki nti kasiba nte nga kazisibawo kasiba nte mbu kaagala bweyo era kaagala bakakubira akaluulu naye nga bw'oba wagwa onaatojjonkera abantu onootuusaawa tuba tukoowa naffe otegedde ejjajja bajoyisi baagala ki baagala kudda mu lukiiko kyekiba misa kuba masa ategedde saategedde ensonga kwe yavudde bwe tokiwulirangako nti nno tebateŋŋana n'omusajja oli nakiwulira eyatambulanga agamba nti nze mpuuga bupuuzi naye nga lwaki apuuga nakiwulirako jjajja nti tebateeredde neyano nti bateetera bwe bakuwadde nte nekugamba nti nno ku nte eyo n'ennyana otwala ki era mba ntwala nte nze nange nze seewa nnyana kuba bwe weewa ennyana ate oba seewa nnyana onoonywamu amata seewa nnyana era bye byamugobezza oba olyawo kuteetera oli bwakugamba nti genda muli owugemukko olina kugenda ng'okakasizza abo boona okakasa oyogera luzungu segona swim segona swim akali amaggwa ke kamanye bugakyusa segona eat akali amaggwa kekagamanye enkyusa kati ebintu bizibuzibu nakeera njo nengamba nti banna omwana ne mugandi genda ompitire ensereko ng'erinnya lyamulema okutereeza yaddaga ontumye nyeeko konze ensereko ninyeeko ensereko era tebamugomba akalulu mukaluzi maaso owulidde ndi wala nakulisini ndituusaawa nali ku CBS nemegera basewo ne banyawo nina ekirowoozo tulina abaana baffe bangi be bakwata olw'ebyobufuzi twogere ne gavumenti eno eta abaana baffe abaana b'abantu bappa b'abantu bannange ne batategeera byenjogera oyogera otya ne gavumenti basewo ne banyawo bw'omutuma memba wa palamenti muba mumutumye kwogera na gavumenti bwemma temwagala njogere ne gavumenti ate muba muntumira ki bwemma omwantuma nteekwa kwogera naki na gavumenti era oli bwajja wano n'abalimba mu memba wa palamenti toogera na gavumenti abalimba ebyo bwa memba wa palamenti tabimanyi memba wa palamenti oyogera ne minisita oyogera ne prime minister oyogera ne speaker oyogera ne pulezidenti Museveni bwe musanga awo nga nina ensonga eyawano nteekwa buteekwa okwogera naye nga lwaki soogera naye njogere na Mukongo njogere n'Abatanzania mwantuma mu palamenti ya Uganda. Sebo Murtad leka kulimba bantu
Ekigambo multad kigambo kya Luwarabu kitegeeza omuntu avudde mu ddiini emu n'ayingira eddiini endala. Abantu bwe bati abasinga tebaba mazima. Okusooka abatabadde wa mazima eri ddiini ye na Katonda we. Era abasinga bava mu madiini okugenda amalala olw'okuwankawanka n'ebyenfuna. Mu bufunze eddiini gy'abavuddemu abanga agitunze n'agiryamu ssente. Nze mpangaalidde mu community ey'Abasiraamu gye nazaalibwa gye nkulidde, era kimanyiddwa nti erinnya Abeeri lituumibwa baana ba Busiraamu. Kati w'osanga omuntu nga ye Pastor Abeeri kitegeeza yava mu Busiraamu n'ayingira obulokole. Era omuntu oyo aba yalya mu Allah subhanahu wa ta'ala olukwe, era aba akugamba nti Allah si Katonda, n'amulyamu olukwe n'agenda mu birala by'ategeera. Kati omuntu oyo taba mwesimbu era toyinza kwesigama ku bigambo bye. Dr. Abeeri ogambye abantu nti baakusindika mu palamenti kukola ki, walina okuteesa ne omukulembeze w'eggwanga. Njagala okutegeeza nti kugimu ku mirimu gy'omubaka wa palamenti temuli mu kuteesa na mukulembeze wa ggwanga, kuba byonna by'olina okukola mu palamenti birina kubanga birambikibwa ssemateeka. Kakati gwe eyalabibwako ne mu State House ng'ogenze ewa General Museveni, omulamu omutuufu abantu b'ekimanya kabonera gwe baakulondera waguvaako dda. Ogambye wali ku CBS n'oyisa ekiteeso mugende mwogerezeganye ne gavumenti eta abaana abasibe. Tukunukiriza myaka 2 nga ffe tukweyambudde n'akabinjako, era mwatuuka ku ssa erikola ekibiina ekyammwe ekya DF, wadde ng'olinayo n'ekibiina ekya PDP, People's Development Party, ky'olimu nga president. Bukyanga tubagoba mwali mutuuseewa n'okulwanirira abasibe be mwali mwogerako nti mugenda kuteesa ne General Museveni. Wabula mu kifo ky'okuteesa nga bwe mwali mugambye ate muli mu kwongera kusibya abasibe balala nga ba Eddie Mutwe, ba Kirewo Kivumbi, ba Smart Wakabi, ba General Gaddafi oba Mugumya Gaddafi. Musibya balala. Bukyanga mukola kibiina kyammwe mwali muteeseza ne bataani. Era ali yabakugira kuba NUP yabagaana okuteesa ne General Museveni yabatadda. Ffe mu NUP eddembe lyaffe tetuliteesaako era situlikubaganyaako birowoozo. We don't negotiate our freedoms. We don't negotiate our freedom. Kakati mmwe bukyanga mukola kibiina kyammwe ekyammwe bwe mwagenda mwateesa ki? Kuba watuuka mu State House obujulizi weebuli, wateesa baali bataddaani. Muve mu kubuguyaza bannayuganda. Essiga eya legislature eri kutwala lina okuba nga liri independent, era nga buli kyerikola kirambikibwa ssemateeka owa Uganda. Kakati gwe otugamba otya nti ate weetaaga okugenda onoonya akulembera executive ate oteese naye kukuta abasibe? Tewali akuyinako buzibu kwogera na Anita Amongo kuba yakulira essiga eya legislature mwogwa. Naye ate bw'ovaamu ogende mu ssiga eddala eri executive, awo mba sikutegeera ddiiru gy'okutula. Eva mu emirimu gyammwe gya kutula ddiiru okufuna ssente. Baakati abasibe bameka bukyanga ffe tukweyambulula? Kuba ffe twagamba openale situteesa ku ddembe lyaffe. Kakati otugamba ki? Gwe sigenda na kukumalirako budde. Waba mukyala Anita Amongo, gye mugenda okukuba laale mugenda kunoonya buwagizi oba mugenda kuŋŋaanya bantu? Omanye ebibiri bya njawulo. Kubanga laale zammwe zisusse okubaamu abaana b'amasomero, abaana abato abatanneetuuka, abatanneeweza myaka 18 nga tebalina kubana ku laale. Zatuuse n'okulowooza nti oba Kyagulanyi yekka yagenda okujja ku ballot paper kuba gwe tulaba yanoonya akalulu. Mmwe lumula tulabye ku bifaananyi byammwe muba mukuŋŋaanyiza abaana ba top class. Kakati ekituufu muli ku kimunoonya kalulu, muyisa bivvulu oba mukuŋŋaanya ku bannayuganda basanyusaamu? Ekifaananyi kyamaze dda okwesiiga nti mmwe gye tulaga temuyinaayo lugendo. Kuba bw'okulembera eggwanga emyaka 4 ng'abantu abajja mu laale zo olina basomba busombi, nga n'abasombeddwa bali wansi wa myaka 18, awo kyoliko mba sikitegeera.
musale dilo mujje mu NUP kigwe mutuwe entebe yaffe mirembe kyo kigwe naye bino biswaza tunulira abaana bonna bali ku layinizo mu maaso bonna n'emabegeri bonna baana ba masomero mwete muswaleeko wama Dr. Abedi nja kukuddira kubanga ewuwo tulinayo Patrick Kuteesa NUP gwe yawadde flag sitwagala muzannyo gwonna mwe ekiseera kyammwe muwummule mutuzanyiddeko ekimala Dr. Abedi wavuganya mu kalulu ebbanga lya mirundi ndowooza ebisanja nga 3 nga gwosemba tewalina nasuubiri yingira Parliament Kyagulanyi najja nakwesiga nakuwa fulaga n'oyingira Parliament bw'atuukayo n'okola takabbulu otandika okwegulumiza n'okwetola nti buli wa kitalo njagala obbajjukiza nti Kyagulanyi gwe mulwanirira oba gwe mulwanyisa mwana muto nnyo ku mmwe abamulaika mutuse n'omuzaala mwana muto nnyo naye yategeera nti temuli ku mulamwa gwe tuliko yena abakuba KO okitegeera kati mukakkanye ku kajanja n'olugezigezi ate mulekerawo okulimba abantu babatuma bateeseza muvudde ku mulamwa mwagenda mwe kufuna ssente kati muterere mu flying pan muwulire omuliro kulwa Katonda n'ensi yange awangaale nnyinimu namunswa nnyini-nsi. Ogamba otya mwana wa mama olonnuwa mutwe nga bulijjo kasooke kuliseeyo gwe wenna munnayuganda gwe twatindiddize naye oba gwe twabadde naye oba eyatambudde naffe mu lutabaalo lwoyinza okuyita campaign trail phase esooka mu bbendobendo lya Busoga nkulisizaayo nnyo nnyini ddala. Mu wiiki eyo y'emu NUP yasobola okugaba fulaga zaayo oba kaadi zaayo eri abo abagenda okugikiikirira ng'ababaka mu palamenti y'eggwanga. Ebigambo bingi nnyo byafubutuseeyo kya mungi nnyo naye kati ffe abantu abamu nga bassemujunganda twali twabakuba mudda tooki era twali twagezaako ddobba balaga naye nga just mmwe bukyabikiddwa akatambaala ku maaso mwe bannansi naffe bwe twali naye abasinga mwatuvuma era abasinga ne mutunyiigira naye essaawa zaakati musobola okutujulira nti wamma twali batuufu. Dr. Kizza Besigye yasooka yalina statement gye yafulumya mu kamwa n'agamba nti ekizibu ky'eggwanga lya Uganda lino be basajja abo abeefudde ba elites, those so-called political elites. Kakati olaba Ssemujunganda yavuddeyo awanda era kakkanya akanyomonyoomo buno obusajja bulina akanyomonyoomo naye akanyomonyoomo k'obusajja buno bannayuganda mmwe mulina obbukomya. Kana akasajja kakulaga nti gwe munnansi tolina kwenyigira nnyo mu nsonga za ggwanga lino, nti gwe munnansi omulimu gwe just gwekera ku makyalonda ka Ssemujunganda kasindike mu palamenti ebisigadde obireke otule butuuzaawo waka. Kajje kafune audience ku fulo ya palamenti, kajje kafune audience mu studio za TV ne radio ez'enjawulo koogere ebyo by'oyagala okuwulira. Olwaleero Ssemujunganda ng'oggyeko okubuulira embalirira ya General Museveni gy'atwala mu State House nga bo ennyini be batuula ku fulo ya palamenti oba be batuula mu palamenti ne bayisa embalirira eyo. Ssemujunganda kiki kyakoze mu myaka 15? Bills ziri mmeka Ssemujunganda zaatebolinze mu palamenti y'eggwanga nga zigasa munnansi ne ziyita era munnansi n'aziganyulwamu? Kubanga yagezaako okulaga nti palamenti erina kubeeramu bo nga bo abasajja ab'omuzinzi abasomye ku bitabo abategeera okutaputa amateeka era basobola okutula mu ssetteeserezo oyo ne bateeseza bannansi ensonga ezibayisaawo. Naye twogera ku Ssemujunganda tasobola kunyega ku sipiika wa palamenti Anita Among ku extravagance gy'aliko. Tekasobola kuddawo ne koogerera oba ne kavumirira ensaasaanya ya palamenti sente zokka zeesaasaanya. Gondawo teri MP mulungi nga Ssemujunganda. Ssemujunganda is a national asset. Ne tutunuulira tugamba laba nene embaata temanyi bagibika katambaala ku maaso. Kakati olwaleero Ssemujunganda yavuddeyo n'akulaga nti singa ye yalina obuyinza Ssegirinya Muhammad teyandibadde mubaka wa palamenti, teyandiyingiddeyo. Naye olwaleero Ssegirinya Muhammad yali darling era ensi n'ensi yasobola okurecognizinga Ssegirinya Muhammad ng'omubaka. Mmwe kambabuulire bannansi
mwe ba political elites mwe bansomyeko banina ebitabo mwe ba land friends bannansi babakwasizza obuvunaanyizibwa okumala emyaka 2 naye tebalina kye bafunyeemu. Tebalina kye bafunyeemu. Kyovula bulwayo togenda kutuwoleza bitabo byo. Gwe ng'otulaga nti obadde mu palamenti emyaka 15 wabula okyalwana kusigala mu palamenti awo obeere mu palamenti mu kafaako naye nga tonekyalinga bavubuka balala bajje bayingire palamenti eyo. Bwe batyo bwe baazala wa Joel Ssenyonyi. Omu oba obusemujunganda bwennyini nga bugamba Joel Ssenyonyi is an amateur, is not fit to be the leader of opposition. Naye olwayo Joel Ssenyonyi asobodde osavinga amidst challenges zonna eziri ku palamenti awo. Joel Ssenyonyi asobodde osavinga. Kati olwayo Ssemujunganda agezaako okusigira ekifaananyi nti nga abasomesa we beetaaga qualifications ezawaggulu nti ajja kwetaaga masters, zi diploma, zi degree. Nti omusawo ajja kwetaaga degree, zi masters, zoba zi diploma. Kati agezaako okulaga nti ne mu palamenti olina kusindikayo alina masters, alina degree. Naye neerabira nti the least qualification gye weetaaga okubeera omubaka wa palamenti bbaluwa ya HSC senior 6. Naye nga bano be babaga amateeka. So ono bakwetaaza bbaluwa ya mukaga naye agezaako okulaga nti munaye temusindikayo bireri abasajja ba Sseggona, ffe ba Ssemujunganda, ffe tulina okubeera mu palamenti, ba Mathias Mpuuga Nsamba, ffe tulina okubeera mu palamenti. N'obabuuza emyaka 15 emyaka 2 mukoze eki? Bano lwaleero abatasomyeko abatabadde mu bugrupu ba Land Friends nga Bakyagulanyi Ssentamu Robert, Basegirinya Muhammad, lwaki mu myaka 5 nga babadde ekisanja kimu ensi esobodde obbategerera n'emanya omulimu gwabwe. Oyo Sseggona akali amaggwa abadde kakiiko ka paaka. Naye njagala mutubuulire alipoota ziri mmeka Sseggona ze yaggusa. Ali kakiiko ka Kosase mutubuulire alipoota ziri mmeka Sseggona ze yaggusa. Naye nga kampani yaabwe oshegera eya Lukwago andiko advocate yesinga okuwuliriza abasajja mu gavumenti abasinga kampani z'abasajja ba minisita bammwe abo bonna. Mwe bantu mwe katubabuulire kino era nkiddemu nti bannayuganda tebakyetaaga bitabo byammwe. Bannayuganda beetaaga abantu abali capable, abali ready okuyimirira nabo n'okubaweereza. Weerezaako ekisanja ekisooka kimu, ekyokubiri vaayo n'omulala ayingireyo aweerezeeko. Naye mmwe mulowooza mugenda kuddyawo mufutyanke bannansi mubalage nti munanga nti nze nagenda n'ensoma amateeka, nze munnaye nagenda n'enkuguka mu mawulire, kakati nze nnina okuteesaawo. Ekyo muli kafuwe. Bannansi okomye ejjoogo n'akamanyiro k'abasajja bano mulina bavotinga out of office. Abasirikale bajja kwejjusa lwaki babatadde ku campaign trail ya Bobi Wine. Watch this. Oh my God. Look at that. Wow. But kati awulidde, look at what happened. Alabye obuwagizi bw'amaanyi n'agamba come on, nyina okuyimirira ku mmotoka. Watch this. Oh my God. Katandike show.
shall we? You're watching Mordecai Marissa Live Political Commentary. Please consider subscribing to help grow Uganda's Voices of Struggle ecosystem. Thank you. I cannot appreciate you enough for using your valuable time to always go on social media, break down things for people. And yes, indeed, okusinzira munda mu ggwanga ali United States of America, ogamba oti okanswenti oli bulungi. Nze Mordecai Morris era nga nkwaniza ku mukutu ogu Mordecai Morris Alive. Oh my God. Amaanyi agali awo oteekeddwa okuba nga oli mweteefuteefu okusala essavu. Bw'obanga otawanyizibwa obuzibu bwa weight, genda ku campaign trail ya Bobi Wine. Ojja vaayo osaze essavu. Bobby. Anyways, kansweri tambula bulungi egy'osinziira kwebaza yenna atwegaseeko channel wekulira ku speed ya kika kyagulu tunatera okweza abantu emitwalo 2.3. We just made 20,000 recently. Katugenda mu bantu 2.3. Wow. Thank you so much, guys. Tuyinza okumalako guno omwaka nga tuyingidde emitwalo 4, and that is very possible. I don't want to be the doubting Thomas Webamuita. Saagala kubuusabuusa naye kati munda zeeko. So thank you so much. Ngamba gwe. Please, if you find this interesting, subscribe. Ngamba gwe nnyabo. Ngamba gwe ssebo. Waliwo gwe ndalabye yawandiise n'agamba Muriisa. Ndowooza ntasoma ka message ke nga maliriza wano. Yabadde agamba ku simanya wa subscribe bamutwala ku Safari, stuff like that. Nasomyeko mu comment section. Anyways, ladies and gentlemen, obuwagizi Bobi Wine bwe bamulaze busoga tebugambika. The most important question is, how do we turn this support into tangible victory? How do we turn all this we've seen? I mean, I'll show you here. Katandike nokukolagako ono musajja. Mamulabye kugira akatambike ke nalabye ng'agamba abantu mikono mwase mutano. Museveni wuuyo naye akuba campaign baba. Abantu baba bamulindiridde. Eri akwagala buma. Kati bana abali ku roadwa. Aidanda naye abamuddukirako. Mulengere. Okuwangala kuno okutulabisa ebintu. This man used to be loved. Abasajja abantu baali baagala omusajja ono. I'm telling you, Museveni yali musuutibwa. Saaliwo. Naye bagamba mu 86 nga mazo. I mean, even before that, ng'olutalo kyagenda mu maaso abantu basacrificinga ne bawaayo abaana baabwe. Be bayita bakadogo abamu bazadde be babagamba nga mwegatte ku musajja oyo. Tebaakoma okwo. Bo bennyini abazadde ne beewaayo. Abamu abalala battibwa nga bagezaako kudifendinga Museveni. Siga Museveni ng'omuntu, naye nga badifendinga ideas yali ayimiriddeko ze yateeka mu kiwandiiko kye yatuuma the NRM's 10-point program. Ensonga 10 ssemasonga ze tusinziddeko okugenda mu nsiko, okulwana, bye tugenda okutereeza. Omuli okubbulula ebyenfuna by'eggwanga, okulwanyisa obusosoze mu mawanga, si ekyo kyokka, okulwanyisa obuli bw'enguzi, okukomya okuvumirira obuyinza, okukuuma abantu n'ebyabwe, okuwa ekitiibwa eddembe ly'obuntu n'ebirala. Naye yabiryamu olukwe. Look at this. Abaana b'amasomero bagamba hita gogo. Genda. Bampye, genda. Baga. Gawe. N'ekimotoka kye kya kabuyonje. Azze mpola ng'awuuba okuva eri. Motoka zize ye akulembeddwa olwaleero. Azze mpola. Oba abadde awuubira baani, but you know, contrast that. The dichotomy, I mean, enjawulo wakati w'ebyo ne bino. Linga lunaku kiro na misana, enjawulo. I love Sudden Magic yakuta omuzindalo kati. But I want you to see amantu abali emabega.
ayimba ebyo bigambo Sadan Magic kamukulage waneeno ndaba guni yange screen yange mubisse omulengera waneeno wano wansi right here 111 Sadan Magic ngenda kumunoonyako tuwayemuko kikyalabye mu campaign zino far I think abadde munnamawulire wa BBS yayogedde ku butya abantu bwe bava mu maka gaabwe. I think I saw it here. Where is it? I saw it somewhere here. Yes, I saw it here. Uno. Abadde oh my God. Trying to check with him, just give it a second. So many people are asking, bano kyogamba bonna balonzi, at least tumanyi bawagizi, kyekisooka kya byonna. Okulonda tujja kakasiza mu kalulu. But obuwagizi buno twabulabako buyinza n'okuba businga waneeno. Actually businga kubanga mu kalulu akaggwa baali beekwasa COVID-19 n'ebintu ebirala bigwa mu kkowe eryo. The most important question is, how do we turn this kind of support into obuwanguzi obwa nnamaddala? And I will tell you, NUPA tubuulidde nti techiri ku Bobi Wine, and I want to make this message very clear. It is not about Bobi Wine alone. Bobi Wine is a representation of us. So, nti bwe tulonda akalulu teekeddwa okukakuuma. Zino slogans ezikozesebwa ziteekeddwa okubeera nga tuzikkirizaamu ffe. Ffe kennyini ffe abateekeddwa okubeera nga tukkiriza mu ezo slogans n'enjogera. Nti kalonde, kakuume, kabanje. Bagezaako kabba. So tuteekeddwa okubeera waawo. Tuteekeddwa okulaba nga tugamba buno amaanyi gonna ge tulaze mu campaign trail eno. Tetusobola kugaba etreyi nga tuteekeddwa okubeerawo. Up to the okulonda, okukabala, paka okulangirira. Nga twetegereza buli kimu, waliwo akwata mbululu, waliwo akyusa bino. Nga tuli beeteefuteefu okwiwe ne tugamba no. You do not do that. You do not add obululu obutamanyiddwa waneeno. This is how we win. This is the definition of non-violent strategy. Tetugenda kuyiwa omusaayi. And I know many people have seen them online. Nga bagamba Bobi Wine, tulwe olukusa tugende tulwane. No. And I am sorry, oyinza okuba gwe strategy okkirizamu abantu mbagamba omusaya tulina kukwata mundu. I don't believe in that. That is me. Nefu buli omuntu alina strategy. Yomanyi FDC gamba. FDC yawukane mabeganga bakyalina Gregory Mugisha muntu bakiza Besigye n'abalala. Balina strategies bbiri. Nga Mugisha muntu yagamba grassroots tugende tuzimbe okuviira ddala ku mirandira wansi eyo. Besigye nga bagamba fenno defiance tugugube.
bamala ne baawukana mugisha muntu katatambuze yenjiri eyanna nyina n'omusana guyitamu waneeno obangute I think I should just open bunkuba mukuba I think I should do that, yeah. So baayawukana kasawa zino mugisha muntu ozakola grassroots structure okuzimba okuvira ddala wansi then bano aba FDC akataba foka PFF actually no baayawukana olw'ensimbi akataba PFF simanyi oba kyali ku strategy ya defiance okuguguba so kati eyaffe eteekeddwa okuba tulwana si kulwana kulyera okwa violence okuli omusaayi we are there kati kireno kyekimu ku kyo mobilization and expressing our support biteekeddwa okugamba nti bwe tumala okulonda ki ekiddako tiimu ziteekeddwa okuba nga ziri bagamba nti mukole eggaali kitegeeza nti gwe ne bannaabantu nga 10 ne bannaabantu nga 20 ne bannaabantu nga 50 okuva e Namayingo okuva e Bugiri okuva e Busoga okuva e Busoga oba Nkolo oba Buganda oba wa muteekeddwa okugamba obanyi ffe tugenda kubeera ku polling station eno tetugenda kwebaka nti omuntu aba ayagala kufuna mazzi oba nga mwaleese box y'amazzi weeri awo nga onywa n'olaga tetuvaawo oli waba ayagala kunywa ku mazzi n'agenda n'alekawo gwe ng'okuuma oli waba ayagala kwebaka nga mulina mwebaka obanga mugera kwebaka mu ekyo ekifo ng'ogamba mwana kanebaka emisaawa 2 sigala ng'otunula bino bye tukola that's called selflessness and in selflessness n'okulaba nga we holding to account gwe ovunaanyizibwa ki mu kufuna obuwanguzi buno so that's how we turn this mobilization, this support into real victory. Sigamba, tubirekere Bobby Wine. No, it doesn't work like that. It has never worked ever. Ever, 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 ever. You're watching Mordecai Marissa Live. Video no mpamvu nga twongera okulaga obuwagizi Bobby Wine bwabadde nabwo mu district y'e Bugiri ne Namayingo gy'abadde. Bino bitegeeza ki? How do we change obuwagizi buno ne mobilization into real victory? Is what I try to highlight in my video ku YouTube channel Mordecai Marissa Live. So head over there, ulabe video no mbujjuvu. Nze Mordecai Marissa, twegweko ku Mordecai Marissa Live. Amanya ngogere mirundi emeka 10. Anyways, twegweke. Asebo ne banyabo sandikire mu Zabbuli 26. Mukama waffe yasumula obuse bwa Sayuni tulabikanga abakola ki ng'abaloota kye kiri wano mwekubire mu ngalo Asebo ne banyabo. Nze Semata Idi oweka ngawe mukiwulira oli mu kibiina ekimaze emyaka 40 emyaka 40 bagambye to protect gains Asebo ne banyabo kitegeeza okuuma ebikoze eki ebifuniddwa mukukivunula protecting gains abantu nga basiwa makomera nga tuyadagala malwaliro abakazi abiri ku statistics nga bafanga bazaala buli naku mumagala kujja otabula mukuuma ebyo protecting gains kimwogerako Basebo ne banyabo bazza kuuma ebikola ki ebiriwo naye nga income capacity omuntu sente zafuna olunaku ekitegeeza ziri ku 3 ku average Basebo ne banyabo basajja batwavuwaza nnyo wano batufuze bubi tujja kubasonyiwa babuira tugenda kubakolimira mujja kufanga muzunga era Basebo ne banyabo nyini yawo mu maaso gamwe ne Semata Idi ina digiri emu ku University ya KIU nenyongera ko digiri eyokubiri e South Africa ku University of Witwatersrand mu ddembe by'obu mu mateeka kati ebikwatana n'obuyigirize simanyi balabye basoma naye nze awo wenyimiridde mu parliament tukola ebintu biri bina mumpulira tuli mu kuzika mukakane njagala muwulize bulungi tubaga amateeka tebatali legislation okubagamba ki olina kubanga wagasoma kale obanga ogamanyi musobola okutaputa obuwayiro n'ogamba nti Abannayuganda bagende tujjewo tuteekewo emyaka nti olina kukoma ku myaka gino kulembera abantu kasi kulembera paka kufa mukitegedde kibatali legislation. Ekyokubiri
achigira abantu be mu parliament bata representation embaka parliament talina kubanga munene nnyo ng'azitowa talina kubanga ayina mundu ngazimukumye tebabalinda basebo ne banyabo by the way talina kubanga obudde family ya gundi kukomba kwa parliament osobola okuba omwana nganze yakulya essembabule yaveeko abayola n'ogenda mu parliament singa obanga omanya biruma abaki nze ngenda ku masabera bingi kuba manyi n'amanyi g'abantu sigala kwogera nnyo naye abeesimbyewo bonna sibalinaako buki mwenna muli baddembe okusalawo mupyayo mukaaga eitha nga mulonda amuleera bwe bamugenda na gavumenti ejjamu abaana enjala nga tebalina musango abaana bali mukabera babuulire ku 221 na buli kati twabadde ejjo basebo nemanya ko ababuulire ninavudde busogo okujja okumanya abasajja muno babi bw'obanga ojjako abayoola kale ng'ojja mukyoloola okubalaale taba tugenda kamuli batuyisizza n'ogenda erw'emiyaga n'oviirayo erw'ebitakuli ewantu bw'eddakiika 3 basebo ne bannyabo twamulawo essaawa 6 nga tugenda okuba kampeyini bagenda kunsalako ekino kankibabuulire muganda wange aine Sodo Kaguta, I thank you for your coming era I'm so appreciative naye nze ndowooza myaka 4 mukulembera eggwanga yo nakubeera mu parliament mumbadde buli kunkata nga munyola emyaka meka emyaka 40 muli kunkata mukola ki munyola kati kana akafuka ndekere bwe kyoba okola mumpulirize